Oyo Bobi Wine yakubako Bebe kulu bwati nafuka mu mpale nakivunga ensi yonna eraba. Oyo badman oligino. Nakivuba oyo. Bakanyama be egali yamukuba oba nini? Bangi ababaddewo. Ku Firebase awo waliko Mukibi yaliko manager. Mukibi mujikirako lumu. Yewambako twali eyo mutukule eyo yali manager wa Bobi Wine yasooka ne yawamba n'agenda mu komera. Ne yewamba. Mwali mugenze kola ki? Kuba bivulu yali manager oyo Mukibi nga ye manager. Yali manager wa Bobi Wine. Yaliko manager yasooka kubeera manager. Oyo Mukibi Hope. Mukibi Hope. Kato obusente bwe Mukibi mugezi. Yali manager agenda nagiwa obusente bwe mu basa n'abatuwa ne lwali lumu. Twakuwomerawo ku mmotoka za byuma waggulu abayina ddulo abagendera mu mmotoka. Bakajja katya? Kajjako bali bamukyakaliza kyaga yajja eri walagiwe. Atunula musuwani ya boso wagato tunulanga musuwani ya boso. Atunula musuwani ya Bobi. Agatandikalaga musajja ono Mukibi ng'afuna. Mukibi yategerera nga Mukibi buli kimu yakola ki? Yasalawo. Tumaze okuba ekivulu naffe abawujja obunyama bakadeyi bakampomedde. Tugamba twamukulu teyewambye dda tunoonya emmotoka ezite Kampala. Twakomerawo ku mmotoka za bima n'oyo manager wa Bobi, muganda wa Bobi manager John. Neri bata yanvuluga gwe. Wale ekivulu kya Bobi kyali ategesa baali kyaleete awo. Ne mugamba wano olina okujja okuyimba. Kwaliko ni Mr. G. Najja n'ayimba nga n'ensaba Lawrence we bami Lawrence teyagaana manager mugani Mary Bata n'ayimba. Nga bwereere ne boy wange omukazi yanzalawo oyo ne kati yakuvuma ebigatto. Yanvuma ebigatto olaba ebipale ne ngamba bannange enseeno. Go n'atulaba ku Emboozi mu UG. Nze Fema Yanja aka Mr. Wagwan. Kwetuli na nkwebaza go n'atulaba abasinzira mawanga ag'enjawulo. Ne wana waffe ku butaka mwebale nnyo kutugoberera toyanziza nnyo toyanzeege. Wano wentudde ndino omusajja Ambasada wa Firebase. Omusajja aludde nnyo nga omusajja wa Bobi Wine nnyo okuviira ddala nga Bobi ntandabona kuyingira bya bufuzi mu ndongeeri. Omusajja akubba essimu simanyaga amasimu agayisaamu atya. Omusajja muwagizi wa ndongo kyokka ate era Bobi Wine bwe yajja mu byobufuzi era n'akiwuka naye. So gwe tuze tuwayemuko naye Emboozi kuba ebigenda mu maaso ebitambula asayidi awo n'okumanya kyaliko essaawa zino. Ambasada of Firebase. Kyekiro Mayanja. Manje n'ekintu kyoyogedde. Nze nabagamba Bobi Wine yalaga gyendaga. Ne wagenda mu byobulimi ngoberera buki? Bya bulimi. Omugobera bugoberezi. Nze ngobera kubanga namutamiira mwagala sizze mu byabufuzi yalinga taata wange ankuzizza. Kubanga taata wadda nawe oyina kugoberera. Ewe kiri. Okay. Ambasada of Firebase nsanyusa okulaba. Kale kyekiro muganda wange. Tewali kyamaanyi bitambula bitya. Bwe bityo tuyiriba naggwanga twagala ddikwata mu eggwanga lino. Era feba president. Beggwanga lyo kubanga mukama waffe ensi gwe yalonda. Ye president w'eggwanga lino. Yes. Omulonde atali oli yawamba buwambi naye president ye Kyagulanyi Ssentamu. Kyagulanyi Ssentamu. Ye president ensi gwe yagala gwe yayanira. Bitambula bitya side ye. Nze neeyagala ndi bulungi. Kubanga sina kupoza ekinnumya omutwe buli kanaku wenda ba Museveni ng'ayitawo. Bye bisinga okunnumya omutwe njala nnyo okulya nga Museveni akutuse. Awo mujja kuwulira. Essanyu lyo? Liba ssanyu. Lwaki wegaliza omuntu okufa? Ati omanyi lwaki n'abantu abafudde mu ggwanga bangi ng'ate era be babassa abo bennyini. Bawamba abaana abatalina musango ne batta abantu. Jasikali olaba omuntu omutemu ng'akutuse nawe olina kusanyuka. Bagamba atakwagala nawe oba olina kuba nga tomwagala. Katosobola kugamba Museveni aba yagala eggwanga talina ly'akyagala nga bawamba abaana ne babakuba kibooko ne babayisa bubi nnyo kati mbasaagala. Gavumenti ya America wabukeredde olunaku olwaleero nga esizza ekiwandiiko ekirala ekigaana abakungu ba gavumenti ya Museveni n'ab'eŋŋanda zaabwe bonna obutalinnya kigere mu ggwanga lya America ng'esinziira ku ebyo ebyaliwo mu kalulu ka 2021 ati okutyoboola eddembe okwaliwo yo nga gavumenti ya America ganti kwaliwo okutyoboola kw'eddembe n'abantu abaafa bakwatibwa lwebakwata Bobi Wine. Abantu abaafa na biki byonna. Gavumenti emaze okuyisa ekiwandiiko gavumenti ya Bungereza. Ababaka abakungu ba gavumenti abali kakala tebamenye nti oboono
ate president waffe w'eggwanga yali yakyogera dda bana eggwanga lyetwebaze nnyo Kyagulanyi Ssentamu yabuusa eggwanga abantu bangi ebyo byonna byolaba maanyi gaani ga Kyagulanyi abantu bajja ne bagamba agenze ebweru agenze nago gonna abali asaka kati abali mu gavumenti eno bakyali tomuwabula babadde bakola ebikolobero wano ne balwala ne bagenda mu Amerika we bamala okulwala nga tebabajjanjabira mu malwaliro ga wano bonga tebalina kye baagaza ggwanga naye banga gavumenti ya Amerika nga byeriko si bya kirimba nga kituufu nga lwe basangayo babakwatirawo jeke awo kiba kikola bajja kuddamu ak'obuntu baleme otulugunya abantu naye lwe badde bakola amalala mangi osanga oli emmotoka teriiko namba bawambye abantu drone ne boogerako n'osanga ani minisita ali mu palamenti yaye agamba naye ate ng'ali ku musaayi gw'abantu gwatambuliramu gwe yeeyagalirako negeza bajja kyusa abasinga ebintu byabwe by'obugagga biri mu Amerika tebiri Uganda mawanga geeyo kali wabanga babakuttemu ako nga kituufu abazungu gemaanyi ga Kyagulanyi Ssentamu yasase kyekyo bayinza okendeezaamu amalala gaabwe ge bakoze eki alige abakungu nze nkiwagira nnyo emirundi nga 10 omanyi lwaki abakungu abo tebabajjanjabira Uganda ebyobugagga byabwe tebiri Uganda biri bweru gwe bagaana ogenda ewammwe olaba abantu babagaananga bugaanyi kuva waka oba kugenda wammwe mu kyalo emotoka ne bazigaana otambula n'owulira ng'olwadde n'ebyobugagga byabwe bagenda kende abamu ojja kulanga batandise kwetondera Kyagulanyi abo boolaba abakungu ojja kulanga batandise kukyuka bagamba bannange eri twali ku maanyi ga ttooke ne tulabye musajja gwe tetugenda kuddamu malala ate abazungu abo amateeka gaabwe gakola si ge ga Uganda kubanga Uganda osanga nga bayisize etteeka ne bigaana okitegeera ne babitassa mu nkola naye bali abazungu balina etteeka olaba abazungu okuba bukubi kapayo ne bakuvunaana eyeewaka osamba kapayo ne basegerako ne bakuyita naye wano gwe notta muntu munno n'omukuba amasasi omukubi ekibooko omulinnya ensigo n'olabira ddala nga gwe tolina kisa mutima naye kubanga oyagala kulya nga gwe byokola byonna kulumya bannale tebannaba amawanga gonna gajja bayisaako buli ggwanga lyonna lyola eriri mu neeke bajja bawamba bajja bagaana okugendayo gweoga lwaki babajjanjabira lwaki tebabaleeta nsambya mwe tetulinamu malwaliro kubanga bamanyi wano obujjanjabi bwabwe tebuliiwo tebasobola kukolerawo bya bugaga kubanga mukama waabwe aweddeko gwe emyaka egyo gyalina kyogamba Museveni akyasobola osimba emmwanyi egyo emyaka giba gyakusimba kasooli na bijanjaalo okiregera kubanga emmwanyi erwawo kati kyogamba emyaka aba akyategeera yennyini yagamba oyo woweza emyaka 7 oba tokyategeera kali ali mu 7 oba mu 5 oba 8 era si yafuga kyova olaba bakyali be bakola amalala nga teri abakwatako okyegedde era bannange twebaza Kyagulanyi Ssentamu n'abakyamuwagira mwebale nnyo ate tetunnaba obuyinza tujja bufuna tutandise senga abazungu kye boogedde nga kyekyo bano abantu bano abatta abantu tulugunya abantu abaana bangi bali emakomera ekitalya nga tewali kyewakola naye kuwagira Kyagulanyi nga kyekikuusibisa nolabyekaawo omulangira Kasimu Nakibinge yagambye yatumye minisita wa Kampala omukyala Hajati Minsa Kabanda namugamba gendo gamba Yoweri Kaguta Museveni omujjukize nti ate abaana bonna bakwatibwa mu byobufuzi mu kalulu akayita kali senga nabo bennyini kati ngaabo omusajja ow'abasiraamu oyo nga woda wolaba nga we yayogedde n'eddiini endala ne zoogera ekintu eki n'eddiini abantu bonna abasinga we bagendera mu magandula we babatuuka eri nga Museveni abawe amasavu bakomawo nga bonna bakkuse nga tebakyalina kye boogera okyegeera senga bonna babeera kweyo ne bagamba eno wiiki katwogere ku baana be baasibira ekitali eddoboozi tulina abaana babakete nga bona naye buli omu asika tayagala kunyiiza mukama we tayagala kunyiizaani ayagala we bamutuluzaamu kamera wane buki buwai n'atamanya gwe bali mu kuwamba enkya bajja kuwamba gwe okyegera wano Amini yali w'amaanyi oboti ne
naye ensi yakyuka bukyusi nemukyukira n'abali mu gavumenti ye bannasulu abalisanga abantu kya sapatu ne babatwala eruzira ne bano bajja kulanga babatwalira ku kabangali omanyi kabangali ng'embalaasi babakwatamu badduke abamu abakazi bajja kudduka nga n'ennika teziriimu munda kuba batulugunyiza eggwanga lino abamu kankugambe bangi oga lwaki baba bakyali mu gavumenti eno bawaana ne lwaki we babajjako nga tebakyalina bugombe okuyitawo emmotoka lwaki batandika ate kwogerera bubi mu 7 ne baba nga bakyali mu masavu baba tebalaba nsobi kuba batesobola kulaba nsobi za mukamaawo ng'okyali naye niwe osooka muvaano gayi bino bye twakolanga abaana b'abannayo emisaayo osanga abakazi abakadde nga bakaabira abaana baabwe naye gwe n'olaba kubanga olina emmotoka yeesaggula ekkubo n'olaba nga byonna n'olaba ng'ensi yonna eyiyo otambula olina esi otambula byonna nawe otamanyi waliwo omuntu oli gwe baawambira omwana we ye yali amuwa 1000 olw'okugula omunnyo gwe kubanga gwe ababa oli mu mbeera nnungi okitegedde ekintu ekyo aye nammwe bannamawulire abamu baba babikka omumwa kati nfe waliwo omukulu gwange toyogererako bya bufuzi bajja guggala onoonya bakunkubisa kiboko n'omutunuulira nga naye ali mu mbeera mbi yeetaaga kuyamba munnamawulire naye agamba omukutu gwe togwogererako bya bufuzi naye yennyini nga ayagala naye ali mu mbeera embi kali gweokuuza wakalaba pulezidenti bameka omu yekka bw'ati kali gwe tewagala kulaba ku pulezidenti nga mulala oyinza n'okufa nga tomulabyeko sijja kufa omanyi lwaki kuba tusazeeko katusoke tukyuseemu ku location then tujja koma otandikira awo ku nsonga eyo siganyize tulina okwogerako Robert Kyagulanyi Ssentamu yagenze e Bungereza nali n'ekiramugana kyesooka okwebaza neebaza bannange abantu ab'Ebungereza mwebale kwalaga pulezidenti mwebale kumulaga mwamulaza amaanyi mwebale kumwaniriza nga muzira kuba ye muzira w'eggwanga bannange mwebale nnyo mwamulaze temumujubisa bujubizi ku social media naye mwebale kuwaniriza Kyagulanyi bamwaniriza bulungi bale mwamuwadde ekitiibwa ye pulezidenti w'eggwanga mwebale nnyo mwenna abali e London mwenna abali mu nsi buli pulezidenti gy'alaga bannange mwebale mwamulaze essanyu wano ani ayinza okgenda ne Museveni ne waagende bwe teri asobola mwaniriza ne woogula abantu obateeka ku street Bobi talina muntu n'omu gw'ayita kuva we bayina ssanyu ffe boola wano waliwo omuntu akwagala Ambasada ng'akwagala lwa Bobi nagamba musajja gwe nkugoberedde byoyogera tokyukangamu ali mu nsi muno buli bwoyogera amazima abantu tebagaagala baagala nnyo obulimba Bobi ye muntu atalimba ate ffe abagoberedde Bobi okuva we yayimba ennyimba ze ofunamu ekyokuyiga buli luyimba lwayimba kati Bobi ayinza okuyimba oluyimba naye nga oli wadda mu kisenge naga musajja ono aleka yabadde ayimba ku kino kyaffe alina bayagala okubuusa era kati waba muzungu wabeera wamuvuunulira mu Luganda agamba no tadda okitegedde bulungi ayimba ekintu nga oluyimba lwa Bobi ki olutaliimu byakuyiga olutebutwawula tugambire kwani ku Jennifer okitegedde Bobi buli luyimba lwe lulimu amakulu kali waba yagenze e London ne bamwaniriza ng'omuzira kyekirungi ate tebamwaniriza nga bamwaniriza nga pulezidenti w'eggwanga lino omulonde kwa Bobi ye pulezidenti omulonde gwe pulezidenti w'omanyani siye Museveni siye mulonde nga weebakadda sebo bamulangira naye ekiri mu Afirika muno bakulembeza abo beerangirira naye kati Bobi ayite wali ne Museveni ayite wali olabe abantu gwe bajja okugoberera bajja kugoberera Bobi ekitegeeza Bobi muntu abantu bamwagala ate omukwano tebagula mukwano teri oli takulimbanga babatikka wano ne baleeta kitabani kyagundi kino ekinywi ne kigwa ng'era abantu tebakyagala kitabani kya jjajja bajjajja bangi naye omwana ono ekitegedde naye Bobi bannayuganda kye bamusiimyeko senga Bobi teyajja senga tewaliiwo bavuganya Museveni tayimu eno senga tebaliiwo Besigye yaliwo Besigye yali aweddemu tukyogere balukwago bani Besigye muntu bamwagala tukalakata ebisanja 5 nga yaliko naye tayimu eno yatuuka ne n'alemererwa nga akaddiye omuvubuka n'akola ki
najja ate omuvubuka ali ku mulamwa okirege Museveni yitakisuubirangako olunaku lulukya nga waliwo omuntu avudde mu ndongo n'amuvuganya ne Bobi teyaliiko mu kirooto kye ni yalabira awo omukulu n'ayingira Bungereza bwe yatuuka e Bungereza n'agenda ku BBC n'ayogera ku nsonga ezimu ku nsonga ze baayogerako ez'aba Batman ensonga lwaki yalemesebwa okugenda emyaka 10 nga talinnya Bungereza n'azogerako era nagezaako okunyonnyola nagenza okulaba nga olwaba avudde ku social media abamu nga bagamba speech y'omukulu ku BBC ngati yali nywevu kati ndo kankusese abantu abo balaba abali ku Facebook wali bateekako ka data ka 5 naye nga yene w'omuwa ku radio n'omugamba jangu okyaleko asobola obutayogera ebitengo bisobola omukola ki omukola ne waba ne ka data ak'ebitaano n'avuma abantu aleka nkugabe mu nsi muno tosobola ssanyusa bantu bonna si buli kyokola oli akisanyukira buli mukati Bobi waali awo wali mu ggwanga nga bulimu baminisita baani nga tebatuukangawo watuuse nekweyo yennyini interview gye yabaddeko nga tewaliwo ayinza kgendako gye bayita feemu oyinza okgenda n'oyogera ne walera asobola okwogera e Uganda oyo n'agamba mukulu speak gye yawadde tekola ki teriiyo kugambye mayanja tosobola ssanyusa bantu bonna bw'obanga okola kola ekintu kyo kati Bobi aba bagamba yayogedde teyayogedde be bamanyi ffe abasinga twakitegeddemu amakulu abagoberezi be aba bagamba tebaamutegedde era tebajja mmutegeera si bafaani be ate era tebamwagala okitegedde ffe twafunyemu amakulu mwe mwatuse ku buwanguzi tuli bawanguzi kubanga obuwanguzi twatandise dde obulabako gavumenti eza America weba ziganye abakulu okgenda eri obuwanguzi tuba tubutuuse babagambye tebalinnyayo ale Museveni aligenda bali mukwata jeeka eyo ng'atuuse gwe linda aligenda okudaba mwe abatodda Uganda ng'abadde pulezidenti ali ku jeeka ale nga kisoboka naye gwe totya teweewuunya oli Bobi yajjanga Bobi oba ki yava mu bbanga neyeekuba abaana ddala nabulanga boogera nga bagamba nti wajjanga kiddo tokyaddayo Bobi tasobola kuddayo kati ng'oyagala kulaba Bobi ne bamukwatako bati ne bamutuusaako ekintu osobola okulaba omusaayi mu ggwanga muno tolaba nga amazzi gagenda naye olaba nga musaayi Bobi takyali wa bulijjo Bobi pulezidenti ekitiibwa kyalina kyaba pulezidenti naye nga woomanyi talina bugombe naye nga pulezidenti wa ggwanga ne mu nsi wagenda bamwaniriza nga pulezidenti onagenda ekiwatule tondeka ekiwatule waliyo ki Bebe kulu ategeseeyo ekivulu nawe byonzizaamu esitolezawo music twabivaako dda tuli mu byakulwanisa ggwanga badde manyi ogenda kuŋŋamba oba oligenda Bobi oba ayina omukolo oba agenda kulayira ekyo kyenjagala naye kali ŋŋenda ekiwatule waliyo ki music ebya music eyo system za music twazivaamu dda naawe muli ku nsonga ndala za ggwanga muli ku level ndala za ggwanga tulifuze tutya tuliterezeza tutya president waffe yeeyagadde atya kati ekiwatule waliyo ki omusajja ategeeza tondeka ekiwatule abayimbi bangi bali eyo ne Ronald Majene agenda kuyimba abo amayinja bambi be basajja ensi yabakubalidde amayinja ali mu ntalo ze z'abakazi ne banaye yali manyi mayinja oyo ategeera sibu omusajja ategeera sewo mayinja ye muntu eyeefuula mu ddakiika 5 okwata otya omukazi n'omuwa ekyapa ate n'okomawo n'ogamba njagala byange bidde bwe bwongo mayinja yayimba kankugambe Bobi yayimba ng'ennyimba ezikwata ku bana ne mayinja yakuba mayinja yayimba tuzeyimba yayimba ensi tugitunda n'akuba ebyatulwanya byazzemu ne Museveni n'afuka mu mpale yoyo mayinja naye mayinja dakiika 2 muzeeyi akalulukako muzeeyi n'ogamba ng'akyusiza n'akaloboozi mayinja ne banaye kankugambe edda nali mmanyi sijja kuwanira abasajja be neegomba ababbandi misa kyoyo omulaba Samisa Kisemakula yeewe ekitiibwa tomulaba mu byabufuzi naye ng'alina gwawagira takola interview mistake ezo za kidongo
era kyova olaba mwegendereza nnyo interview zino ze mututuluzaamu kamera osobola okwogera akantu nga woolaba gundi ke yabadde aguddemu ani gundi David Lutalo mistake yamukubye nnyo okitegeera sirimu byabufuzi oli waba kutwala ngamba ate ne music enaku zino wabufuzi buli kintu kyonna kya byabufuzi ne ku radio wookola oba ne stage yennyini mulimu enkokola oli asobola okugamba tojja girinnyako byabufuzi buli kimu era abaana David Lutalo babadde bagala mukuba kigo David Lutalo ate teyalemeza kankugambe wano omuntu gwe bali baagadde nga tamanyi kuyimba yali ani oyo kimenke wa mwayinskin waka ensi yamwagala lwampyezi empibiri we yakubira yiti tebamugala lwandongo lwa nyimba ze gosolo ziteekamu abasajja bayimba nga oyo muyimbi kale pate osolo bitera mutaatawo tino pate biki kuddugaza mmeeza bamwagala nga wojja okwagala kimulekwa nga abadde afudde babalanga ekimulekwa tukiwe ku mmere yoyo bamwagala kivula abantu bakola ki baga ye n'amanya afunye amanyi yenkana kyagulanyi abasajja bayimbye era yalina okwebaza Palaso okumukuba empi ate ye muyimbi gwe bayagadde n'agwira mu mwezi ogwo mu mwezi aliko nawo omusajja yategese n'enkwakyo asatu mu lumu enkwakyo teri ayinza kgenda mu nkwakyo yabadde yeekwasa bwekwasa ayagala kubeera mu mawulire ye muyimbi abantu gwe baayagala nga tamanyi byakuyimba kaze nno waliwo omukazi eyali amuwadde emmotoka emmyufu bamwita Grace Kakooza enamba emmyufu mukwano yagimujja nako kwolwo n'addirayo mu bimotoka bye bino ebyalimu ebiku ebimotoka bye ebyebiku ebyo bye bayungayunga ensi n'atandika okumanya ensi okitegeera n'amanya amaanyi g'ensi geego music oyo yavaawo okola obubadde obw'okulwana music wantu wana kubeerawo badman alinga Bobi oyo Bobi yali badman tunyumizeko gwe walabako ku Bobi Wine tunyumizeko ku bulamu mu Firebase yakukyaliranga ewaka nebaga Firebase ezze duka weekuweke mu kisenge eri Firebase yali ddala nga byekola bya ddala omanyi ababanda yalina costa ng'erimu vice bukyamaniyo ng'agenda n'atega akagulu ati ng'oyinza okugamba mulema ng'aboggola oyo bukyamaani Firebase banakubeerawo wano era abeeteeka mu kiti era kyovola omwana ono yatomera nnyo bamugamba ng'akizenga Bobi Wine kyakabi naye nayagala yeetwalire mu mbeera z'ababanda banakubeerawo gwe oyo Bobi Wine yakubako Bebe Kulu bwati n'afuka mu mpale nakivunga ensi yonna eraba oyo badman oli gino enakivuba oyo bakanyama be egali yamukuba oba ye kenyini gwe Bobi omuleetangako kwetewo bali mu kivulu bazoleya ebiki ono yanga biki bakuba Bobi wakuba layiti ye wakuzza mu left gwe genda ewo baziike oli asabula va ku bino ebyomuzanyi akuba kakole wano ku bayimbi b'eggwanga tewali wamuyimiriramu tewali n'omu Bobi kuba enaku ze omulaba Lodi yakula yawanika gentleman president wa ggwanga naye president kakole president ye omukubi ye president n'omuteeka migwa Bobi champion yazanya ebikonde byaba heavyweight wane Lugogo nga muzanyi muyimbi ate ngazanya ebikonde yazanya ebikonde Bobi champion kati mamujja Firebase eyo Firebase ebiseera ebyo mabekako nga Bobi tanaba kujja mu byabufuzi mu byabukulembeze mwali abantu nga bameka bangi ababaddewo ku Firebase awo waliko omukibyo yaliko manager mukibyo mujjikirako lumu yewambako twali eyo mutukule eyo yali manager wa Bobi Wine yasooka naye awamba n'agenda mu kkomera yewamba mwali mugenze kukola ki kuba bivulu yali manager oyo mukibi nga ye manager yali manager wa Bobi Wine yaliko manager yasooka okubeera manager oyo mukibi hope mukibi hope ng'atuwa obusente bwe mukibi mugezi yali manager ng'agenda n'agira obusente bwe mu bbaasa n'abatuwa naye lwali lumu twakuboomerawo ku mmotoka za byuma waggulu abaayina ddulo abaagendera mu mmotoka
Entabwe ngevudde kuki? Muki ebyo tubereke sijja mwogerako sijja musabula tudde ku mulamu. Kati mukibi bwe yavaawo akokwewamba. Akokwewamba kajja katya? Kajja ko bali bamukyakaliza kyaga yajja eri walagiwe. Atunula musuwani ya boss wagato tunulanga musuwani ya boss. Atunula musuwani ya Bobi. Agatandikalaga musajja ono mukibi ngafuna. Mukibi yategerera nga mukibi buli kimu yakola ki? Yasalawo. Tumaze okuba ekivulu naffe abawujja obunyama bakadeyi bakampomedde. Tugamba twamukulu teyeewambye dda tunoonya emmotoka ezita e Kampala. Twakomerawo ku mmoloka za bimala oyo manager wa Bobi, muganda wa Bobi manager John. Tuli ku mmoloka za bizindalo. Mukibi nga yeewambye alabika ne Kampala nga yatuuse dda omusibe. Kolo mukibi we nako. Temwafuna ssente. Temwafuna ssente. Ne mu Firebase teyadda. Teyadda ne bazzaawo manager Lawrence n'abeera Firebase Lawrence bukyamani ye yamuleeta. Nze kubanga buli omu mbaddewo ng'ajja. Kubanga nze mbaddewo. Ndabye abaakabi, ndabye bakanyama. Nze otuukirira Bobi nasooka nga mwegulako. Muzeeyi bakuweerizi. Laga nayo no doga matira dogo waawo. Antegerera ngowoleza nfaako. Ne kuba tatu zange zonna nga za Bobi nga ndi muki mu musaayi naga ne dogo no ngo matira nyo oli waawa. Nga muzeeyi mbeera natera ati gwe Ambasada wa Firebase natete. Ye yali kuwa. Ye yali mpa. Nangamba gwe. Siku wali etuma. Saali etuma. Nanga kati ati Firebase abeera ngamba minister. Erimu bala DC ba vice president nga Bobi Wine. Naye obwa Ambasada mbukoze bulungi. Kwa abamu ba vice bagwadda, ba minister bagwadda, babucha banyo balaba, babadda balima. Neze Ambasada olemeddeko. Ze nengamba siri muyimbi. Nera niko kuba buli simu ku radio. Ngajala nyimba za Bobi zikoleze. Zizanye. Nga Bobi woba toyimbye ze navumako Bobi kuulo oyo yaliko program yemu. Naye okuba esimu nga nze kanze gwe bayita mu nina simu ttaano. Program bakwate eno nenzira. Bebe kuli ali kumpewo. Agabe usajja kya Bobi. Nze muganda wange wano ku masimu. Nze nasanga okubiba amasimu. Wamugamba bigambo kinga ali kumpewo Bebe kulu oyo. Mugamba toina byo tugamba ebimusijja na byogera wano kweje emyaka jadda. Nze nga okogera ku Bobi Wine. Neka litayi mweno. Abantu bamwagadde ku byobufuzi ku masanyaze gayina. Nete wanaba kubeerawo yali amwagadde nganzi. Nensi yo nekimanyi. Oli asanga n'omubonga ngali ne Bobi nanyibala nga atunudde mu kaleega ati. Nataka kutunulako. No mutunulya. Nenga yakajja kulusegererwe. Nenga yakajja kulusegererwe. No atunula no akale bayene mbata bangi ababaddawo. Time yo nawe jja tuko okoleki. Ugende nze nkugambye ensi. Mukibi yaliko baliko abo mukibi. Ba manager nga yakulira security yaleta bakanyama yasasula abayimbi. Za mukibi kyensingo mwebazaako. Nafa bali bawujja obunyabamu yatuwanga kasente. Nga kibuli yali bugazi musajja mugezi nnyo. Wadenga yewamba. Akira kyawamba yekuba mpiro gwasembayo. Yagiranga bati obusente mu bbaasa. Nakuwanga omwana ogenda oli musanyufu. Akyaga yaleta obuzibu yajjeyo walagiwe oba yavaawa n'atunula olugezigezi lwe. Najja alula muswani ya boss kalinze buli manager abaddewo mbaddewo manager mukibi yanjagala mukibi teyasooka kummatirirawo ate Lawrence ate najjanga matira nnyo labeja nampaako n'emyaka aga nga nze manager we Busabalawo ku mulyango emyaka 5 naye gali emyaka 5 emyaka 5 naye nagwa managing omulyango naye yajimpa yenyini bamukyusa eyapa mu government emyaka 5 bamukyusa ddala government simanye eriddako oba erikkiriza ate naye yaliko ebivulu babikolaki babigana naye nga tebangobaako ekikuba obeera kyali wange nina omutima wanulaavu nze nkwagala wemba mayanja sikwagala simanyi kukisa mayanja abantu babi balina enkokola ate abantu balina ezzoleyo mayanja abantu bafu nnyo naye wemba nkwagadde mba nkwagala kuba sirina kyenkwegulyako nze Bobi mufuniddeko emikwano egiri e Uganda ne wabweru w'eggwanga mulimu abanjagala olwa Bobi Bobi yampa eddobo tiyampa kyennyanja yampa ddobo yakuwa ddobo eddobo osobola okweyigira ku mikwano egyo nange njifuna kwali omuntu okuwa ekyennyanja nga takuwadde eddobo yampa nange nenkozesa bulungi erinnya nsanga omuntu nagamba nkuze nkuwulira
gwe Ambasada we bali kuuma linnya nze mpulikika ku radio za Uganda nosinga abayimbi yes kubanga omuyimbi yaggwako kaze kankusese wali omuyimbi bali bamuyita Mary Bata sebo akyaliwo waali tiyagwa wali ayimba n'oluyimba olupya Mary Bata si muyimbi yayimbako yalina bbawe bamuyita Jajjaloni Mary Bata nga muddugavu ng'alinga ekisiza Jajjaloni ono yali akola ku bukedde yali azanya komedi yali waluuna eyo nga nze nkuba essimu ku bukedde ako kwalingako kikalibala ne mugamba ennyimba zituzitwale ku bukedde oluyimba lwo lwasooka okuba akajji ng'ali waluuna bamuwa emitwalo egi ng'asanga n'anfukamirira muzeeyi bala nga nasaba oluyimba lwa Mary Bata nendufira naye nga bala nga abakazi balina emikisa gwe okusinga abasajja omusajja oyinza obutasaba luyimba lwe nga talina kale kyakokyeza eya time nasaba Mary Bata nga ngamba muzeeyi ng'afukamira naye Mary Bata we yakuba akaji yaŋŋamba ndaba eno kino ekyebigatto atandise okuzoleya yabanange ate sobola kumpita muzeeyi naye luli yampitanga muganda wange ne muganda ndi muzeeyi nzaakuzaala nga yayita muwala muto okitegedde muzeeyi Mary Bata bannange ku bayimbi nalina kyaliwo nga bamuyita maama Afusenate nga ngamba bannange kali lwali lumu najja ebusabula nga nze ali ku mulya nali mukubi olugi nga aliko obusungu Mama Afusa Mary Bata Mama Afusa nga ne banange g'oyagala nnyo abayimbi oyagala omuntu oba omwagadde kati Bobi omwagala Mary Bata kati otaddewo n'omukazi ne mugamba wema nkwagala naye abayimbi tebasiima ne womukolera ekisiki Mary Bata yanvuluga ggwe wale ekivulu kya Bobi kyali ategesa baali kyaleete awo ne mugamba wano olina okujja okuyimba kwaliko ne Mr. G najja n'ayimba nga nensaba Lawrence we bambi Lawrence teyagaana manager mugani Mary Bata n'ayimba nga bwereere ne boyi wange omukazi yanzalawo oyo ne kati yakuvuma ebigatto yanvuma ebigatto olaba ebipale ne ngamba bannange ensi eno naye ne ngamba oliggwamu naye nga era kwadde ku ssente sayina ayera simwetaaza omukolera mu lofiti mulo nali nze wemba nkwagadde simanyi mayanja mba sikwagala nze mayanja nakuba interview ennaku ziro kankubugambe interview nziina nnyingi naye nembala nga toli kyali wange nyimirire ku mukutu gwo nkugambe biki ojja kwogera ku mukutu ogenda otomera oyogera ebyekisiru nze nkolera ku mikwano we natuuka sikyalina kye nneeguya buli kimu nkiyina omuvubuka kyakola kiyetaaga abayimbi tubasabidde wano nze naleeta sisitimu y'okukuba ennyimba osabe obuyimba ku maledio Ambasada Firebase Nateete buli gw'owulira Ambasada linnya lyange nickname yenze gwe baasooka okugulako transfer ku bakubi b'amasimu ne bakugula transfer omugaga si papa yampaako sente zesikwatangako n'agamba atya tandika ovuma Bobi nga balina olutalo lwabwe yakuwa sente mmeka sijja zoogera naye nga zaali nyingi nga sizikwatangako ebiseera ebyo ate nali mwavu naye nga Bobi mwagala kankugamba omukwano tebagugula ne mubuuza gosobola ovuma taatawo yakuŋŋanya bannamawulire bonna abaseeguya baani ne ŋŋamba wano tayimu eno senga navuma Bobi senga ensi tekyammanyi gwe bayita amaanyi g'abantu kati nga kuwa nsonga ki ate nali ndi w'amaanyi kankugambe waliwo omuntu nga talaba valiyuyo naye omuntu waliwo oli owebbali nga yakulabamu omugaso gw'okolaki gw'olina naye bano booli nabo ku lusegere nga tebagulaba bangi betubeera nabo nga takulabawo valiyuyo naye ate nga ab'ebbali bakulaba maga omusajja ono wamaanyi naye nga boolinaanyawo bo tebakulaba nga bo bakulabanga oli nga yabakutwalire mu guleedi omwana gwe yakalaba wiiki ebbiri ennaku ebbiri tulina naffe bakyali baffe naye nga akulabira awo nga takulaba muvaliru naye ng'ate bano abafaani naffe nga tulina bafaani baffe ye ng'akwagala mayanja mullo ng'akusanga n'akwagala kankugamba omuntu obeera naye nga takulaba muvaliru naye ng'abebbali bakulabamu bebenkugamba bakatire ebyo ebya sipapa naye natuuka nze Bobi namwagala sina kye mwagalako namwagalanga muntu twali ekyaddono nga tunoonya akalulu nga buli kanaku ŋŋenda naye nga Bobi waagwa nange mba ngwiriddemu kuba baba bajja kunnyimbirira era baali bannyimbirira mugenze muvudde mu music abalemye mugenze mu byobufuzi naye ate abaamuvuluganga
tayimu eno balaba bebefuula bamwagala ennyo n'otunalogamya ensi eno bwetyo ate luli eyali amuzaala we ate gwe gwayagala ofiisi Mayanja abantu b'ensi eno si bangu ensi eno enagikwata mpola onakkakkanya malala fuba omuntu oba twali ekyaddondo ne Bobi yennyini ne mugamba wano akalulu we batusinga nga tutambula ddowa ku ddowa ku nnyumba ovudde wano n'ova enatete n'okola ki ng'oyagala kuba Bobi waba waakabi nange mba waakabi waagwa nange mba ngudde abantu natosobola kuntuluzaamu kamera ye just olina kukuuma mukwano Kenzo no kufa besi Kenzo weyajira waliyo Kenzo mwana waffe w'enatete era n'enatete nabeeranga naye Kenzo ali w'enatete Mick Wine n'amuleeta ekivulu baayinanga ekibala kyabwe awo ku Munalisa nga we bayimbira Munalisa manyi wekabuuswawo awo ekabuuswawo nga we babeera ali Bobi we yajja okuyimba Kenzo n'amwefasa neyeefasa n'ajja ku firebase eyo naye ng'era waaliwo enkokola naye era mwalimu abasajja era abazoleya obwaserebu bw'ennaku zino si bwa serebu baserebu bw'ennaku zino bwa mwenge naabwe oli abeera omwana ku TikTok n'agamba nange ndi serebu oli n'ayimba akayimba naye otuukira abasajja abo abasatu Bobi Wine Chameleone ne Bebekulu haya wabeeranga wakabi nga n'okusembeza obusembeza bwoti kulwana eby'ennaku zino byakyuka tebukyalimu obwa serebu n'ali ku TikTok afuma naye serebu n'aliwa buli omu serebu kati bwabwonoona eddi abasajja baali bakabi ng'obuyimbi babuwa ekitiibwa abasajja balinga b'amaanyi nti abasajja balinga b'amaanyi nga n'ensi batya baali b'amaanyi abo basajja Bobi Wine Bebekulu nga n'ensi batya ale ennaku zino omuntu ow'amaanyi ensigu eti eyabasukkamu n'abavaamu guledi yaabwe yeKyagulanyi Ssentamu kubanga ye akyali waaki w'amaanyi kubanga ya president akyali muyimbi naye president wa ggwanga kkiriza oba oliawo nga Kenzo akayimba kafulumye wanimba Bobi akayimba ne katandika ovuga ebiseeyo nga Mick waakabi nnyo nga ne Kenzo tuula mu moloka ya Mick asooka kwegayirira olwo nga Mick alina oluyimba ki olumufulu wakabi Mick Wine nyingiddewo n'emibimba ndeese mito bannange enkuba eno bannange enkuba naye oba kiki naye Kenzo n'afata Kenzo naye era naye muwe ekitiibwa kubanga yafata ng'omuntu kuba bangi be yatandika nabo be yasangayo bafantomu bakiira tebakyawulikika aleze yantwalira ddala ku firebase yali Banjo muganda wa Bobi Wine we yakubira kayondo nagamba jangu ku firebase oba tufune otuyingira wano tukole tufune wetuyingira edda Bobi Wine edda bategekanga ebivulu ennakivubu ngekuba tekuliiko Bobi Wine Chameleone nga tekijja kubaawo nga tekitambula ale music wedda yalinga kasooka weewuunya ennyimba zedda n'ezaakati lwaki ziggwako mangu edda tewalingawo Facebook TikTok nga teziriiwo radio nga walibirawo radio kuba oluyimba lwo ng'oba waakabi edda zejjukira Buchamani we yayina akayimba ke tibana Kampala njagala mubuuke nga muddamu Buchamani akakayimba ke kamuleeta nga okyegera n'akuba oluyimba lwaki temummatira CBS we yalukuba Buchamani teyaddangula eyo firebase Buchamani yakwatako firebase eyo nga Bobi talina luyimba naye nga Buchamani alina lwaki temummatira nga lweruvuga lwerukuba Buchamani yakuba oluyimba lumu n'akona teyazzaako lulala ne tayimu eno okutuuka kati ayakola oluyimba lwe yakola ki lwe yakuba obwa serebu ennaku zino oli amayirungi ku stage n'obeera serebu ge bayita ne bakuba empi bbiri n'okutegeka ekivulu n'ogulira nawe emmotoka n'okola n'effaamu yo n'ogamba nange nina ekibiina n'ofunana n'abagoberezi naye Edom yakubanga amannyo nga tosobola fuuka serebu nga kamera teziriiwo ng'ogenda na biwundu byebyo ne zikola bannange otalo bagundi bagenze mu siriki ne balwana ennaku zino byaggwawo kiwola music w'ennaku zino Bobugamu aggwako mu ddakiika sooka weebuuze abasajja babaddewo ababbandi baminsakye baani bayimbye Bajofule Lutaaya ogeze ne kati ogamba kakyogamba tayimu eno be bakuba ennyimba ezinyuma lwaki bakyalya bakyabawo ekitiibwa
bamuwa kitiibwa lwaziri nnyimba omutindo gwe bayimba omukadde si gwakati kale Bobi sooka weebuuze odekawo ennyimba z'abani bakamiliyoni n'enkadde tebaasiga nsigo bipeepewo otegeera Jamira n'ezaakati ziriwo eziriko gasigala z'amaanyi Kamiliyoni yakuba oluyimba ti maama w'abaana bange kuuma bwesigwa yali yaluyimba dda kale lwaki tayimu eno lwaggazaawo we yazzemu n'alukolera vidiyo music agenza akyuka obwa serebu bwedda nkugambye otuukira aba Bobi ffe twakuba walingawo enkokola naye nga ozirwana toli muyimbi toli kire nga baagala bakulabe ne Bobi emmere ojja kulya ey'obwereere ennateete ojja kuvimba otuuka ku mulyango n'obagamba ndi musajja wa Firebase Okero n'akubuuza wayimba luyimba kikwalingako Okero ku miryango ng'akubuuza wayimba luyimba ki ne bakutwalayo emisinde ejjeeke naye nga toli muyimbi naye oli faani bufaani naye nga nawe ogamba ndi wa Firebase zenatuuka bangi abaali banzoleya ku Firebase eyo ne kati nga bamu tewakyaliwo abawulike waliwo nze yanzoleya twali era mutuwa eyo bali bamutakira n'ebyensi ensana ozibu muganda wange mali mugenze mutuwa side zaawa twali ludda lw'eno Kiboga eyo era yali Bobi kwanze Bobi mbaddeko nnyo naye nga mwagala kyali yaŋŋamba namugamba njagala kuntwalako yalina emmotoka yaŋŋamba munaye genda ogule wali obuveera bw'engatto bubiri njambaze ale we yaŋŋamba obuveera engatto zambaze obuveera nga ziri mu bigere we yaŋŋamba genda oyambaze engatto mu buveera naŋŋamba tedda mu bbuutu akutwalire mu bbuutu gwe akutwalire mu bbuutu naye nga muli ebbugumu kati waayitawo ebbanga wajjira mu bbuutu era nagendera mu bbuutu nga maaso waliyo ebifo ale nga Bobi yali Bobi ate ye nga omusaba ogituulamu emmotoka yo nga takuleka naye bano abawujja obunyama baba bazibu nnyo kati waayitawo ebbanga ampulira ku maleediyo nkubye yiiti bagamba Ambasada wa Firebase naleeta awasizza omuyimbi Bera amawulire gakubyawo nze ndi kubabukedde radio zonna Ambasada biki osazeeko awasizza omuyimbi yayimba Bera biki omuyimbi ali Bera yali yayimba dda yakuba guno gwenkubye baguyita ndoddo biki omumanyi Queen Bera omuyimbi kumbe Bera yali mukwano gwange nnyo bagamba muwasizza kali ankubira ngamba muganda wange kyali wange naku zino ng'oli wakabi nkuwulira ku maleediyo eyo ate nina akayimba kange nga mubuuza ani ono ngamba nze Kiira agaluka musabire agamba nenjala onsabire oluyimba namugamba naye ggwe bakunyokeza ddagala mu mutwe kiki kyali wange oba oliko ebyekika bikutawo nze omusajja gwe wateeka mu bbuutu okitegeera nga nkyajjukira kiri kangwama mukyerabira kyeyankola naye namugamba ggwe mwana bakunyokeza ddagala mu mutwe ebyekika bikubonyaabonya kiki n'okutuusa otaddangamu kuyimba oba oyina empisa embi tosobola kumalako na music wa Uganda kizibu olina kuba na mpisa kiba olaba Kimenke ye muyimbi abantu gwe baagadde nga talina byayimba n'agwira mu mwezi gumu ye Kimenke takyasobola gwe ye muntu gwe basaasidde nga mulekwa ne bamukuba empibbiri ne bagamba oyo omuyimbi abaddeko yoyo bagamba baali bamanyi ensi yakola ki ensi yali ebatya gwe ludda wa abaana babonyeebonye music wa Uganda wakuteekamu ku leediyo biki ennaku ze kupozi TikTok zajja zitambulizaako era music wa TikTok tamalaako bbanga era ggwako mangu music wedda abayimbi bedda baali bamanyi okuyimba kyova olaba ze mu bulamu tosobola kuŋŋamba mu ggwanga mulimu omuyimbi asinga Bobi okuyimba temuli Bobi yayimba nze ekyanjagaza Bobi alina oluyimba yakuba bakyali bange yagamba mundeke embeewo nange webirema nzire eggomba nga njagala Bobi waliwo bamooti video gye baalimu bambalamba bamooti eyo video gye bakoleramu bukatemba nga ngoberera Bobi nayimba bakyali bange olimba kamba tabbire we yasookera ddala okugenda e Bulaaya ng'ayimba ebivudde e Bulaaya nga ne bannange ensero yabiyimbanga buyimbi nga tamanyi oba asobola okugenda ne bamwaniriza okitegeera byenda bye Bulaaya olimba kamba tabbire nga bajajjana nabagamba olimba
basizamani gaga bakyali bange olimba kankutabire olimba Bulaya nga wanyuma nga namanyi baligenda e Bulaya e London ne bamwaniriza bagamba batonnafa mayanja tewevumansi buli omu alina omukisa gwe Mukama we yatukutegekera okufuna kati tayimu eno Bobi wali yewuunyanga bwewuunya kibola bagamba yagamba gundi yagendera mu lifuti n'alobera mu lifuti okirageera nga malo nga kuba yali tagenda nga tamanyi bali tu nawe mayanja nange nsolo okucha wano kyembadde ze mayanja nirabye nali neegomba nga mbituuseeko olw'erinnya lyange neegombanga okuzimba ku njumbi funye katono oyogedde n'ogamba nti n'ebiseera ebyo nti mutu otuuke wantu mu kifaga nti Ambasada afa besi bakuwe kyolya olwokuba tebamanyi omusajja wa Bobi Wine n'ebirala byonna kati otugambye ekyennyumba bintu ki otulambululireko bintu ki byofunye byogamba nti bino Firebase wetabadde sali bifunye Bobi ono watabadde sali bifunye kyobola banze Firebase toina sente zosobola kumpa kukyuka ku Bobi Wine family yange mpe ekiribwa Bobi Wine Bobi Wine family yange Bobi mfunyeeko emikwana emirungi emibi n'enjigoba kuba se buli ajja mu kifo kyaba mulungi Bobi Wine mufunyeemu akataka owali akayumba kange waliwo ekisinga ekyo omuntu anonya wabeera mufunyeeko emikwano yampa eddobo gye gisinga emikwano kalima nkyayagala ki oli eyanyambaza obuveera mu ngato ambulire mu bbuutu aleka yagwa n'eddalu yagamba okuyingira mu motoka yange gula obuveera bw'engatto bubiri ale nga amanyi ngenda tuula mu kifo yantuuza mu bbuutu we yawulira nga mawulire gakuba mpazizza omuyimbi Bera TV ampulira nsaba obuyimba yangamba nsabira akayimba ne mugamba ne mumubuuza ki bakunyogeza ddagala mu mutwe oliko byekika bikubonyaabonya kiki era naye saddamu muwulira kwagwe onkubiye enkokola nga siri bulungi lwaki wenvaayo lwaki oyagala ate ompaana bawaana abantu mayanja abantu basubira gwoliko tayimu eno ze banjubisa nze nkugambye endabye ku ssente tandika otunuliza Bobi omudumu naye nga sisobola oli taata wange yanjagala nga n'okuwunyampunya teyanneesamba kalwaki ye pozi nga yatuuse mu maaso n'agamba Ambasada ndi akawaani awo mba nkulya buli kaki naye si papa oyo okubaletera ssente okuletera ssente ofume Bobi Wine kyali kigendererwa kiddala si papa yalina entalo zaabwe ne kamiliyoni kuba kinoonya si kiraba balina si papa Serena Bata yaliko wa Bobi Wine Bobi Wine music gwe yateekawo bino ebyokusunsula ng'ate si papa gyeka mwokya si papa gwe mugenzo mulaba nze namulabako ng'akyali kiyenje ng'abeera kibuyaawo nga be bano abayiri by'abakagoba n'atandika okukwanawo Serena Bata n'ajja era Bobi Wine abeera muko owa si papa kubanga Serena Bata si papa yamulabira kwani ku Bobi si papa n'ayimba n'olimba ne banjo ne Bobi bayimbayo oluyimba si papa oyo si papa yayimba Serena Bata yayimbayo oluyimba ne Bobi ne banjo n'ayimba kati nga balina entalo kali Bobi Wine nga Lawrence amaze omuvaamu Lawrence yali amuvuddemu nga manejja ng'awadde John naye ale nga John ebiseera talina budde buwuliriza nnyo leediyo kumanya oluyimba lwa Bobi balukubye naye nga nze mpulira ennaku waba tebakubye oluyimba lwa Bobi ku leediyo ba ku TV era nga Bobi mugaba muzeerere ku TV tekuliiko luki luyimba nambuuza oyo ani akola ku pulogulaamu eyo nenkwata bonna ne mbagamba ono pulogulaamu bweti bwakola oluyimba lwaffe ajja ddukuba naye tubadde kubanga abayimbi bedda bali tebamanyi ye yayimba nga oluyimba manager n'akola ki edda music yakyuka edda omuyimbi yakuba nga owa leediyo gw'oyina okunoonya oluki oluyimba owa leediyo nga gw'onoonya oluyimba si bye ebyannaku zino ebyannaku zino omuyimbi oyimba ate ne weenoonyeza oluyimba olujja ovuga ate n'omwokyayo ng'omwokyeza naye edda leediyo yakkakatangako kuba oluyimba lwa Bobi Wine oba lutya kati ebyo nga nze epati yange gyenzannya oluyimba lwa Bobi baluzannye ndusabye njagala Bobi ebiseera ebyo ffe twali nnyo ku Facebook nga Bebe Kulu ng'alina aba Facebook bangi nga ffe tuli bawansi era nga batuyita bawansi nga tukola bato Bobi Wine Bebe Kulu ani asinga nga ze nnwana ku maki ku baleediyo mu busiru bwange
mu bugezi bwange ku magezi gange ngateekawo ki nga njala kyali wange abe wakabi kiva olaba nze nagamba Bobi gyalaga gyenkola ki gyolaga gyendaga mayanja sseno music era namugamba nga muzeeyi wano olimba terukola ki nga nsaba interview ne tugenda tukyala nze Bobi ng'omuntu gw'omuntu osobola kunkuba nkokola n'ongamba onjije ku Bobi pozi nga Bobi yennyini yaŋŋambye naye gwe omuntu obuntu kubanga ndabye ababaddewo n'abali baawo just bulamu bw'ensi neyanyambaze nga tomubuveera eka n'okufa yafa namunyiigira nnyo musonyiwe namunyiigira gonguza otya obuveera bungata ebiseera ebyo ebitaano byange n'ebiteeka mu buveera ale n'oteeka mu buutu omusana gwe nagunjaka nga ali mu sawuna amama yanja muganda wange byebyo nze wentandikidde okugwagala naye yali mutujjeko ewaka eyo tulabe tulambule ku makaago bage njagala ekisooka interview eddako tugikolere ng'oli wange ewaka wennyini naye kuba tejja tutawaanya olubalaza lunene ne seedi tutuule nga tuli wagaza ati nze kyova olaba neegombanga nnyo omusajja Bobi teyagula mu kibuga yagula magere nga bebebe kulu bagamba aguze mu kyalo naye ogende wa Bobi Wine osanga baminisita nga abamemba ba palamenti bali ku mulyango bayaayaana okugenda yemagere baagala kuyingira teri walanga wawo wolabiranga walanga wawo ng'olumbe lukubidde mukazi go nga ndiro lyagamba ewammwe yewuwa nti masaka bakuze ewammwe mu ddiro bakusuula oli wali wolabiranga ewammwe ng'owala ng'ofudde ndiro lyagamba mulambo teguyingira mu nju ya bakuvuga mumuyise buyisa naye obeera ewuwo entamu zaaka evumbe liwunya ebyoto byaka asuleko ewuwe walaba wanulagu ng'afudde ewuwe bamalayo wiiki naku ssatu nga bakyakungubaga naye okungubagirawo wandirodyo okubawo ebisiraani nja kubatwalako ewange mulabe kyalo naye nga wange maka byenfunye mu Kyagulanyi si kyalina kyemmubanja si mwana wa jjajjange si mwana wa taata namufunako omukisa yampa ebyobugagga neebaza n'okwebaza tulaka tugenda kumala neebaza abantu abamwaniriza e London mwebale nnyo n'abakyamwaniriza kuba ye pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu kyensembayo nange abanjagala mbeebaza kubanga nina abafaani abamumatira naye nga amasimu okyakubanga edda nkuba amasimu aye ennaku zo nakyusaamu ngatta 2 osaba ennyimba ne pulogulamu y'obufuzi byonna ngatta kubanga omanyi lwaki lwe twali mu byakuyimba kati ffe tukutte eggwanga lino liri mu ngalo za ffeezi ffe tusuuza Museveni buli walaba Bobi Wine atya agwamu ekidudumusi ba Bobi Wine byonna gye ndi kati pulogulamu zonna nzirimu bannayuganda mbasiibula mwebale naye nkube tutawanyiza nnyo oze n'omukisa ate n'ekirala ono yaleese omulogo we baye Simon Loko omulogo wuuno tasobola kuyigira luyimba Simon Loko ogende ku mukulembeze w'eggwanga temwagala kuyimba luyimba lw'eggwanga Luwedde tuliyambale ngule wamma tuliyambale ngule olutalo nga luwedde tuliyambale ngule tulivimba mu Uganda empya sebo national anthem kati sebo gwanga naye omusajja ono wolibanga oleeta omulogo naye omulogo asinga kuona amaanyi tweyanzege tuli bulungi olina ambasada ndina ambasada ya ambasada wa Firebase naye ttano wa Kojja Kimbowa Kojja Kimbowa ali atya bona gye bali sebo ono bw'aba tasayininze teresera zifuluma Kojja tata ekintu ekiriwo mikwano mikwano kuuma mikwano ate beera n'abantu abagattako tobeera na mikwano gitagattako nokuba n'abantu abakugattako naye Kojja Kimbowa yewa ddala wabeerawo abakwano nga bo bagattako ebituufu kali waliwo omukazi bamwita Grace Kakooza ali eyo London naye neyewa ddala Grace Kakooza ali mu London kimuze kye namwagalako yawa kimenka emmotoka
bwe batandika yawa kimeke morukereke na bemyofu bwe batandika okuba kimeke n'agamba mukazi sajja ono byatandise okwogera ku president n'agimuggyako kimeke n'adda mu mmotoka ze ez'ebiku ezirimu ebiku emmotoka engattegatte era kale omulaba atambulira mu mmotoka za biku tweyanze genze Jeffrey Mayanja aka Mr. Wagwan mbadde ne Ambasada Fabes tusuubiza tujja genda ewaka wenyini ku butaka tumukyaleko mu makage tulabe embeera nga bweri byonna mbozi tugikolere eyo Mobisi alina kyemubanda siri bulungi ndi mulwadde netaga bujjanjabi bajja kujjanja Simon gwe Simon agala kwokya agala kunzijanjaba Mayanja nkwokye Sabo njocha Mayanja nkwokye naye Simon njocha Simon pasenti muwe sente mu kamera sewo muli mu kamera muwe sente omusajja ate omusajja kwata mama ayina nze kubanya nga vudde mu kamera bukeka sikaddemu kale toyaza anje onasasula boda ona basasulira ewaka kale tulabagane Jeffrey Mayanja aka Mr. Wagwan Ambasada Fabes gwe mbadde naye ate kati ngenda kusimula tene Simon Drog tukwatagane